Mchire chikesezo ulualeru bana Uganda, abawiria dala bako miyo ukwabobwe, okuva mu ggwanga lya Sudan, awaba lukolutalo jebuvuddeko, nga bangi balufiri demu. Bano, babadde bakulembeddwa amu, ombaka wa Uganda e Sudan, Dr. Rashid Yahya Semuddu, era olwaleero nga yakatuuka mu makage, tumusisinkanye okwongera okuwayamu naye ku nsonga z'olutalo luno. Ono, asose kwebaza mukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni, kubanga eggwanga lyattu lye likyalidde empanga mu mawanga agabadde n'abantu eno, nga n'Amerika togitalizza. Waggulu nnyo ku nsonga eyo era tubadde twogera ne mikwano gyaffe ambassadors abalala aba East Africa, Kenya, Tanzania, Rwanda naye nga bo babadde banafuna wangu nsonga eyo. Semuddu agamba nti e Sudan wabaddeyo bannayuganda abasomerayo abaali bagenda e Makka nga bayimiriddemu eno abagenda okujjanjabibwa mu ddwaliro ly'emutima mu Khartoum Hospital saako ababadde bakolerayo. Embassy yaggaddwawo wabula nga waliwo bannayuganda abatasobodde kujja nabo era nga ku bano ambasada atubuulidde bw'ati. Abo tujja kugenda mu maaso nga tugoberera embeera kinnoomu era twataddewo omukutu gwa WhatsApp kwe tubagattira bonna buli alina keesi empya gy'afuna nti afunye information ku muntu atuweereza information tumanya nti eno ono waali yeetaaga okuyambibwa ba wadde tetuliyo ku ground kati tujja kweyambisa mikwano gyaffe abalabika nti bakyaliyo. Bannayuganda abasukka mu 2005 be bamaze okutuuka mu ggwanga ng'abasigaddeyo tebakyawera 5. Ono agamba nti olutalo luno si lwakwanguwa kuggwa kubanga abayeekera ne gavumenti beetabika. Buli lwanaawo nga ali mu bali abayeekera gavumenti n'ereeta nnyonyi n'emukuba kati okutya okukoko embeera y'okutya ebaddewo n'emukuba okutambula n'okutya kubanga amawanga agamu gaawerekebwa gavumenti n'etegeka ne bakola konvoyi nga UN ne gagenda naye ate abennyini nga bagenda batya nti ate abayekera bajja kumanya bwe batulaba nga tuwerekeddwa gavumenti basobola otukuba abalala tebaafuna mukisa guwerekebwa kubanga gavumenti yennyini ebadde kati okuva olutalo lwatandika teri operational. Tubadde tukolagana n'emikwano gyaffe mu intelligence omukubira essimu n'oyogera naye n'akwadivising n'akubulira embeera eriwo. Bannayuganda abawerera ddala 19 abaali bagenda ku lugendo olutukuvu e Makka embeera ne batabukako ambasada abasuubizza okubatuusiza eddoboozi ew'omukulembeze w'eggwanga basobole okuyambibwako okuddamu okulamaga. Omulanga tujja gutuusa omukulembeze w'eggwanga ate ninesuubi nti omukulembeze ogwanga bwe mbagambye si gwe gusoosi yali ayambyeko era zaayamba abantu okugenda e Makka nti asobola mukyensuubira okwogera ne bakulu banne. Wabula ono asabye bannayuganda okuyigira ku butabanguko obugwa mu mawanga gano kubanga okusomooza kuba kungi nnyo. Banyulwe mu experience eno tuleme kulowooza bulowooza kyagudde eri ekyo tekitukwatako. Njagala bannayuganda era abantu abaganyula mu bizibu ebigwa mu bitundu ebirala bibeere nga tebitugwako. Tubeere bannansi abawulize eri abakulembeze abatalowooleza mu kuwakula ntalo ng'abalowooza nti kyekimu ku kiyinza okubeera nti bo kibawa personal benefits tebaganyulwa ng'abantu. Ono wabuuziddwa ekiyinza okutereeza eggwanga lino okuddamu emirembe azze mu bw'ati era nga kigambibwa nti olutalo luno eyali omukulembeze Bashir yandibanga yekanaluzaala. Yegano kati galwana kufana kuwona kubanga buli omu agamba munne nti siva mu lutalo okujjako nga nkukutte oba nkusse. Kale bwe bubi ennyo obuli mu lutalo olwo naye Pulezidenti Bashir nga bwe mbategeezezza nti amagye gombi agalinako akakwate. Amawulire ago gatambula ne tetunnafuna bukakafu bwago era neegabanga weegali tosobola kumanya ani yamutadde oba ani yamukwese kuba bonna ku ntandikwa ya buli kimu baali bantu be.